Yekonani Sengendo, muzzukulu wa Yokaana Sserigaju, ava mu luggya lwa Bartolomaayo Kibuuka, mu luyiriri lwa Kaate Sengendo Magunda, mu kutuba kwa Sengendo e Masujju, mu ssiga lya Magunda Ewanga, Kasonga Kajjajja Buganda Atege Walusimbi, yeddira Ffumbe. Omubala gw'Effumbe gugamba nti galinnya ebakka yalumanyi, galinnya ebakka sekakozaakoza mu mpongo, kali kutanda n'okoza mu lw'Effumbe. Mukyala Muganda yeddira Ffumbe bitegedde, maama amuzaala yeddira maama. Wano mu Bungereza atula wano kumpi na wano mu kibuga ekiyitibwa Canning Town, era akola emirimu gya woofiisi, tukimanyi nti akola n'egyobwannakyewa ekuwerako. Atera okwetaba mu byobufuzi, simanyi bwe byamugendedde. Ebyo tujja bibali oluvannyuma, naye nga nkimanyi nti yadde bwa kansala bwa Conservative okulonda okwadde mu kitundu kino, okulonda ddala omutebunnafaayo. Era mukyala mukkiriza nga yali aweereza nga Nantebe oba Ssentebe wa gye bayita East Central African Fellowship mu UK ne Ireland, era nga bwe mulabye muwandiisi wa bitabo. Ebimu ku byo ogenda in fact ku Amazon oba ku lulu.com okusangayo obutabo nga Broken Alive, What Manner of Love Is This, Before You Divorce, n'obulala bungi. Mpozi n'ekirala kye mutamumanyiiko, mukyala muyimbi, era nyinza okuba nga nsobezza naye ku Amazon okwo ayinza okubawezaako ennyimba 10 nsobezza. Era yenyumiriza nnyo okuzza eŋŋanda, akozesa eŋŋombe egamba kinoomu wamu, Bukungu, Kakeri na Buddu. Kakati mu kaseera kano nga bwe mulaba Omukungu Kakeri na Buddu ayambazibwa ekyambazo ekyo ekimwawula ku ffe abalala ffenna nga atwala olukiiko luno okusanyukidde. Yasiima n'akulonda ku buweereza mu bwakabaka bwe ng'omumyuka w'omubaka wa Ssaabasajja Kabaka avunaanyizibwa ku nsonga ez'obwakabaka mu bbendobendo lya East London mu Bungereza. Ntwakira omukisa guno okuyozaayoza mu butongole olw'okulondebwa kuno, era nina essuubi ddene nti obwesige Ssaabasajja Kabaka bwakutaddemu ojja kubutuukiriza bulungi n'obuvumu obujjumbize n'okwewaayo omwoyo ogulumirwa okukulaakulanya obwakabaka, okukuuma, okuwa ekitiibwa n'okunyweza Nnamulondo ya Buganda ebbanga lyonna. Ensonga z'ennyo
okunokolayo ez'amaanyi Katikkiro z'atadde wano nti mu kutuukiriza emirimu gyo egyo waggulu weetegereze era weegendereze nnyo bino wammanga by'olina okusoosowaza okulafuubananga bulijjo okukuuma okunyweza n'okutaasa Nnamulondo ya Buganda mu byonna by'okola bulijjo okukulembezanga okukuuma ekitiibwa kya Buganda mu byonna n'okulafuubananga bulijjo okunyweza ensonga y'obumu mu bantu ba Buganda kubanga Buganda tesosola mu bantu baayo mu mbeera zonna kwagaliza obuweereza obulungi era neesunga enkolagana ennungi ey'obumu ku mulimu guno gwe tuliko ogw'okuzimba eggwanga lyaffe Buganda n'ensi yaffe Uganda. Ssaabasajja Kabaka wange alinga enkumbi ku bbega n'ateekako signature Charles Peter Mayiga Katikkiro. Neyanziza ssebo ow'ekitiibwa Ronald Lutaya nsaba okuyita Mukungu Pascal Ssekasamba anegateko ku kakiiko kano nga omumyuka. Ssaabasajja gweyamba. Mukulu Pascal nga bwajja era naye nenda bakakasa nti musajja Muganda. Amanya omwami oyo omugogo gwe mulaba ye mwami Pascal Ssekasamba. Abasinga mumumanyinga ne Kanko. Abasinga mumumanyinga Pascal. Azaalibwa omugenzi Vitali Waswa agalamidde Emmanja Kiwanga mu district y'e Lwengo. Muzzukulu wa Bugembe Kasajja, muzzukulu wa Sekaya Bulungu bonna abagalamidde Emmanja Kiwanga. Jjajja asibuka mu luggya lwa Kisengusa. Jjajja amuyunga ku Buganda, jjajja wakasolya ye Lwomwa. Musajja Muganda yeddira ki? Waliwo abawera yeddira ndiga. Waliwo agambye muliwo babiri mwekka. Maama azaala mwami Ssekasamba ye mugenzi Matilda Meme agalamidde Emmanja Kiwangala era yali yeddiranga. Omukungu Ssekasamba ye mumyuka wa omukungu Nabudde abatwala ebbendobendo lino erya Buvanjuba bwa London. Omukungu Ssekasamba Mukungu Ssekasamba naye yafuna ebbaluwa okuva ewa Ssaabasajja yenegenda omukwasibwa kati. Mukungu Ssekasamba mumyuka wa mukungu atwala ebbendobendo lya East London. Njagala okuyozaayoza olw'okulondebwa ku buweereza okuweereza wano mu East London. Banaye mukubireyo ku bugalo. Ebigendererwa mu buweereza obwo byonna birambikiddwa wano, naye nja kusomako bitono ebisembayo ebikulu nti mu kutuukiriza emirimu gyo weetegereze era weegendereze nnyo bino wammanga by'olina okusoosoza. Kino bikulu: okulafuubananga bulijjo, okukuuma, okunyweza n'okutaasa Nnamulondo ya Buganda mu byonna by'okola, bulijjo okukulembezanga okukuuma ekitiibwa kya Buganda mu byonna by'okola,
n'okulafubananga bulijjo okunyweza ensonga y'obumu mu bantu ba Buganda kubanga Buganda tesusula mu bantu baayo mu mbeera zonna. Nkwagaliza obuweereza obulungi era neesunga enkolagana ennungi ey'obumu ku mulimu guno gwe tuliko gw'okuzimba eggwanga lyaffe Buganda n'ensi yaffe Uganda. Ssaabasajja Kabaka wangaali ng'enkumbi ku bbega, Charles Peter Mayiga, Katikkiro wa Buganda. Sebo Mbaka wa Ssaabasajja Kabaka Oweekitiibwa Katikkiro yawumula abakungu ba Ssaabasajja Kabaka mwenna, abagenyi baffe mwenna, nsaba okuyita omuwandiisi w'olukiiko lwaffe Kyala Consolata Nakaweesa nyongera okuyita Kyala Maxine Nambi yeteeketeeke, Mwami Tone Mukiibi atalina kuwana kawungeezi ka leero, Father Ben Lutaya, tusaba ku bugalo bannange mwebale nnyo, mwebalire ddala, temujjanga okwo. Mwami Bob Fred Mpiima abaalaba ku mizannyo gyaffe life mwattu, omwami oyo yazannyanga okitegeera. Mukyala Justin Sebadda okusembyayo kabadde kakodyo. Ne munnaffe ataliiwo Mwami Latibu Ntanda ndayira olwaleero nga 5 Muzigo 2018 mu maaso ga Katonda ne mu maaso g'abaliwo mwenna okutuukiriza obuvunaanyizibwa obukwasiddwa leero nga tuweereza ku lukiiko olukungu lw'ebbendobendo lya buvanjuba bwa London okubeera ng'omulize eri Ssaabasajja wamu n'omubaka we ne mu UK Ireland okukumakuma abantu ba Ssaabasajja bonna awatali kusosola, okukola n'amaanyi ate mu bwerufu, okukuuma n'okunyweza olulimi lwaffe, obuwangwa n'ennono, okutonda n'okutaasa Namulondo ekiseera kyonna, okukola obutaweera okuzza Buganda mu ntiiko. Bino byonna neeyama okubituukiriza okuva ne leero nga Mukama mubeezi wange. Ndi musanyufu ab'akakiiko ka East London, bendobendo lya East London, obakwasa ebbaluwa eno etongoza n'akakiiko k'omubaka k'omukungu wa East London. Ndowooza kangikwasa omuwandiisi. Amiina. Wasimba n'otuwo, abaana twegazanya.
kusinze twamusulata muwanga yawanika eggulu n'ensi obuwangwa n'ennono kati tubize bupya